Mbaaniriza mwenna mwenna abali naffe, mwebale kutambula naffe, mwebale kutwagala. Yonna gy'oli, yonna gy'osinzidde, yassa tusiima nnyo era tusiimira ddala era nga tubagamba nti mwebale kubanga mutwagadde nnyo bwe butyo era naffe tugamba nti tujja kuba nga tusigala tubaweereza temujjanga okwo. Tulaba nti omuyimbi amanyiddwa nga Daudi Mugema ono ng'amaze akabanga ng'alajjana era kigambibwa nti amaze emyaka ena bweddu nga munnange atawaanyizibwa ekirwadde kya kookolo ekyamukwata mu magulu omwo, naye this time around gye bibadde bituuse mu butuufu abadde n'okutambula ng'alemereddwa era tumulabye ebbanga ddene ng'alaajanira ku ndiri, abanamawulire ne bavaayo ne bakola ogwabwe okuba nga bagamba nti tumuteeke mu mawulire, tumuteeke mu limelight, abantu bategeere nti munnange kirubye omuntu waaviirayo, naddala bano ba celebrities okuba nga balajjana mu lwatu kiba kimusuuseeko, kubanga mu bigamba bye agamba nti yatuukirirako abayimbi nga Eddy Kenzo n'abalala abaamuyirawo omubiri nti era ne bamuwa obuyambi, naye gye bivudde bituuse munnange bibadde bimulemeredde nga yeetaaga obukadde 60 obw'obuliwo ate nga tabulina okuba nga oba oliyawo yeeyongerayo emitala w'amayanja asobole okuba nga ataasa obulamu afune second chance asobole okuba nga aweereza eggwanga. Omanyi mu kuyimba kuno abantu balina engeri gye oba interpretingamu oba misinterpretingamu ekigambo kuweereza. Buli omu muweereza w'eggwanga mu ngeri emu oba endala. Omuntu alima naye abeera muweereza mu ngeri eyo ey'okulima, emmere gy'alima eweereza eggwanga, oluusi atunda, abakola mu offices ne bagula bintu bwe bityo. Jjuuzi twalaba nga abantu b'enjawulo bavuddeyo okuba nga bamudduukirira era nga twalaba nti abantu ab'enjawulo omuli Lord Mayor Erias Lukwago ne Honorable Allan Ssewanyana badduka bunnambiro ne bamutuukako era nga bwe baalaba embeera tulaba nti omuloodi oba Lord Mayor Erias Lukwago munnamateeka omutendeke era ng'essaawa eno ye pulezidenti w'ekibiina kya FDC eri e Katonga avuddeyo n'agamba nti ali mu kuba ng'akola buli kimu bukubirire buli kimu ekyetaagisa mpapula twala tugende byonna byonna ebyo nga bw'olaba nti omukulu ono agende emitala w'amayanja afune obujjanjabi. Tulaba ng'ago mawulire malungi nnyo, mawulire malungi nnyo era afunyeeko akamwenyumwenyu ku ttama nga w'omanyi munnange essuubi nga libadde likugweddemu. Jjukira nti baserebu bano oluusi tubalabira mu kifaananyi ekitali kyo. Tuba expecting okuba nga balya mu hotel eziri expensive, tuba expecting okuba nga bavuga emmotoka ez'ebbeeyi, tuba expectinga nga balina okusula awantu aw'ebbeeyi, naye ng'abasajja battu essente tebalina, naye lwakuba baba balina okuba nga beekuumira ku mutindo ate batya bannamawulire obbalaba babakube nti gundi namusanze mu tooninyira, nabo ne bagezaako okuba nga baraisinga standards, naye nga oluusi bambi essente tezibaawo. So ate bw'ajja n'alumbibwa ekirwadde bwe kityo ne kiba nga kikuŋŋunta buli kamu k'abadde nako nekikola ki nekituwala. So omusajja wattu abadde alaajanira awo ku ndiri ng'essuubi lyamuggwaamu ng'agamba nze kiki kye nzizaako, naye Mukama mulungi nti abantu ab'enjawulo ne bavaayo ne bamuleetera support. Kati n'abannabyabufuzi era bwe batyo bavuddeyo ne bagamba nti nedda tetujja kuba nga tukulekerera munnange munnaffe okole ki ofune obujjanjabi. Ono omuyimbi era nga wa gospel kye nategeddeko, naye omuloodi Mayor ne Allan Ssewanyana ne bagamba ne basitukiramu n'abantu ab'enjawulo tetujja kuba nga tetujja kusobola kumenya buli omu oba buli omu amannya ge, naye ye kennyini mu bigambo bye agamba nti waliwo abayimbi abamuyiddewo omubiri, abamulwaniridde ebbanga eryo lyonna nga bamuwa buli bwe yeetaagidde obuyambi, nga batuula buli bw'abatuukirira nti yadde munnange oluusi olumu naawe otya ogamba gundi bannange namusabye ate wanaawulira n'olunaku lwaleero ng'amukubidde essimu kijja kuwulika kitya. So abadde eyo nga embeera yamusobako, naye kirungi nti we yavaayo mu bannamawulire ne bamuteeka You know, mu limelight abantu ne bategeera nti mu butuufu ali bubi. Abantu ab'enjawulo bavuddeyo kubanga bamudduukirira era bakoze buli kimu ekisoboka. Ate kati we buyingiddemu abo abali mu you know, abali mu byobufuzi, babeerako okwo n'enkizo nti ebye bakolawo ate okulabika nti omuntu afuna oba oliawo obuyambi obwetaagisa. So mukulu Mugema Daud ye ssaawa yonna, ssaawa yonna nga omukulu Erias Lord Mayor bw'ayogedde nti akola buli kimu okulabika nti ssaawa yonna omukulu ono atwalibwa emitala w'amayanja alongoosebwe okugulu okwo oba afune obujjanjabi obusingawo. Okugulu nno kubadde kulinga nga okutuukiridde, ng'oyinza okugamba nti oba kwandibyetaagisa okuba nga bakola ki, bakuggyako. Naye tulina essuubi ddene nti bwe kinaatuuka eyo, obukadde 60 bwe baasaba bwe bunaaba bufunise, kyensuubira nti buyinza okuba nga bufunise kati nga bali ku paperwork kukola buli kimu ekyetaagisa babe nga bamusindikayo ajjanjabwe. Tulina essuubi ddene nti twandimulabako ng'azzeemu ate okuba ng'ali ku stage aperforminga. Twandimulabako ng'azzeemu okuba ng'ali ku stage nga performinga, era ekintu ky'abadde ate nga aludde lwakubanga abadde tasobola ate ng'okuba ng'akikola ng'ali mu bulumi obw'ekitalo, nga bwe mumanyi okugulu nga bwe kubadde. Musajja wattu abadde alajanira awo ku ndiri nga mu butuufu n'okusituka tasobola. Naye kati Mukama mulungi nti essaawa eno embeera mwali, oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okuvaayo nga bamudduukirira, olabako nga kalekaleko akuwaako essuubi, naawe nakuwaako naki, nakuteekako ne kamwenyumwenyu ku ttama nti ye munange agenda atereera. So tusuubira nti wanaaba afulumya eggwanga n'agenda eyo emitala w'amayanja eyo, tulina essuubi ddene nti anaavaayo oba oli awo ng'ateredde, addemu akakkalabanye emirimu gye. Jjukira nti munnange, okukuwa kiba kirungi, naye omuntu bw'oba weekolera ate ekyo kisingako. Akuwadde olunaku olwaleero, enkya oba otya n'okuddayo omusaba, yadde ng'oluusi aba willing okukuwa, naye naawe muli oba owulira kikulumiriza oba owulira oswala ota ate n'amutandika nti olunaku olwaleero nga yampadde jjo oba nga yampa juzi. So naawe muli kiba kikulumiza, naye nga weekolera awo nno ogamba bugambi nti aa, kino olwaleero biganye, naye manyi olunaku olw'enkya nja kukola era nja kufuna. So munange, ge mawulire agali eyo ag'essanyu, yadde nga munange tanatereera, tanafuluma, naye kati essuubi weeriri nti ssaawa yonna ajja kuba nga afuluma eggwanga afune obujjanjabi obusingako. Yes, tukyali wamu era nga tukyatambula wamu, era nga nkugamba kimu nti mukwano, teweerabira kubanga osubscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, sako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde byonna byonna buterevu. Amawulire wetuli nnyo, tujja kuba nga tugakuwa era tujja kuba nga tugakutuusaako wona wooli. Sigala naffe, tukomawo.